out a biggest ghetto corporate family in match in the Lucky City music straight away. The pigging gas them scatter owner King Kulumya Tida. Yeah man, SMX media straight away. Yeah man, Bobera Gyeyetunda. Umtima teguvunda kaba kutise bajye bisombu jayo sente bakunyigire mukasonda okusula sente meka eri ku parliament mukadde ubiringa deposit wakakadde kamu kati kyembuuza obukadde bubiri nga bungi naku lumu lwokka nawe ekyogulo kiraba ofuka kimazzi mata fuka mubisi gwa njuki era wamma ye Masolo ololaba erinnya lye Franka waje ye Queen Masolo kati mu mpale ye mulimu amasolo nkuleetedde stories za mirundi ebiri. Queen Masolo abatamumanyi nsuubira mujja kweyongera okubeera nga mumumanya. Ye malaya, actually ye proud malaya, ye malaya ataswala kubeera nga agamba mbu ye malaya tu. Ye malaya ali proud mu ekyo kyakola. Ate nsuubira mu ggwanga erya Uganda ye malaya akyasinze okubeera ow'ebbeeyi mu kusooka yatandikira mu mitwalo 5 n'agamba akakadde essaawa zino eno abamwesimbamu ali mu kubeera nga abategeeza nti wa miliyoni 2. Nkuleetedde akatambike yabaddeko nono omusajja bannange Uganda olimwa kyokka ate n'abasajja obutayiya still nkuleetedde akatambika mwana muwala ng'ali mu kubeera nga acomplaining. Emboozi eno yonna nungi nnyo okubeera ng'owuliriza bunene obutambi kubanga bunsansuzako nze nange kamuleetereko ba SMX Media Kings and Queens neme kubeera nga mbalooza ndi museegunze kanedda namwe kambubaleetereko musobole okubeera nga mubulaba. Nkwaniriza nnyo eno ku SMX Media wekuba nga omurundi gw'ogusoose okubeera ng'olaba content waffe kankusaba subscribing tojja kubeera nga missing updates naddala nga zino still wano ku SMX Media tusobola bulungi nnyo okubeera nga tukulangira business yogo tukulako obukubizi kw'ennamba y'essimu ebisigadde n'obitulekera era still wano ku SMX Media gwe nali n'omukolo gwa kwanjula mbaga kuhinjira birthday nga wendyetaazi ba videographers abalungi oba okukavalingira omukolo gwe ku video tukubireko obukubizi kw'ennamba y'essimu n'abayimbi mwenna nga mwalina ennyimba zammwe za audio nga mwagala zikolera video okuba bukubi kw'ennamba y'essimu ebisigadde n'obitulekera. Ndowooza kwatandike n'akatambika mwana muwala ali mu kubeera nga complaininga ku balenzi. However much ebintu ebimuli mu kubeera nga mu complaininga ku balenzi nammwe abawala mu bitukolera ffe abalenzi tewabeerawo buzibu kubanga mu complaininga mbu tubaleeta mu why ebigambo by'omwana muwala ono ebimu binene kamuleke ye abyeyogerera akatambi keekano nze ntukomewo ne Queen Masolo oba proud mwetuuzi. Masolo wanji enaku zino otundirawa ani nze ukubo tundira mu ba corporate abaavu toguzaaye okusula sente meka eri ku parliament mukadde ubiringa deposit wakakadde kamu kati kyembuuza obukadde bubiri nga bungi naku lumu lwokka nawe ekyogulo kiraba ofuka kimazzi mata fuka mubisi gwa njuki era wamma ye Masolo ololaba erinnya lye Franka waje ye Queen Masolo kati mu mpale ye mulimu amasolo kubuulira era baba bakugambye nti obukadde 2+ kitegeeza agenda kugamba ebintu wano bwammanga kati tegenda bigamba Franka wanji kapere ndagala owulirize ebigambo byange bino sabbuuni wa buseere amazzi bagaseera mpulira promota nejjirita bagiseera akaleega kayambala munda bakaseera ate tayambala black ayambala white kakati bw'oteekako kali akabikka omulalu ayambala kali akaalagirwa ate ka butimba era olugendo obikkulako olugoye bwati empale eraga ki Masolo muri mulango bw'abakama bammwe so kati kyolaba ye Queen Masolo
eyo nga tuvuddeyo ate ye Proud Mwetunzi oba Queen Masolo omwana alina erinnya lyokka Kambwe Queen Masolo kwegamba owulira erinnya nawe kenyini owennyamira ayinza n'okubeera mu bantu n'oti okumuyita okanyaga mumpiteeko oyo mukyala owaye bamuyita ani tumuyite n'oti obagamba oyo ye Queen Masolo kwegamba oli okukirekanira eri gwe Queen Masolo waliwo wane nakuyita kwegamba ekigambo kiri fane owaye ebintu ya Queen Masolo ono ne waliwo akatambi ke yakoze konzo waye kankabaleetereko mulabe ate upgrade gye yatuuseeko bulijjo mumanyidde eno simanya mu kakadde ka musaawa zineeno mwana muwala ali mu bukadde bubiri bamubuuziza owaye gwe amazzi ovaamu gakyakukakasiza mbu gyavaamu mubisi gwa njuki kati gwamwetaaze akatambi ka Queen Masolo keekana naye nga sinabeeranga nkakuterako bamika nkusaba subscribing ano SMX Media tojja kubeera ng'omisinga updates naddala nga zino byebino Masolo Wanji? Enaku zino otundira wa? Ani nze? Kukubo. Tundira mu ba corporate. Abaavu toguzaaye? Okusula ssente meka? Ready for parliament. Bukadde bubiri nga deposit wa kakadde kamu. Kati kyembuuza obukadde bubiri nga bungi. Naku lumu lwokka. Nawe ekyogula okiraba. Ofuka kimazzi mata. Fuka mubisi gwa njuki. Era wamma. Ye Masolo ololaba erinnya lye Franka. Waje? Ye Queen Masolo. Kati mu mpale ye mulimu amasolo. Bwekubuulira era bw'aba kugambye nti obukadde bubiri plus kitegeeza agenda kugamba ebintu wano bwammanga kati tegenda bigamba Franka kapere njagala owulirize ebigambo byange bino sabbuuni wa buseere amazzi bagaseera pulira promota nejjirita bagiseera akaleega kayambala munda bakaseera ate tayambala black ayambala white kakati bw'oteekako kali akabikka omulalu ayambala kali akaalagirwa ate kabutimba era olugenda obikkulako olugoye bwati empale eraga ki Masolo muri ku mulango bw'abakama bammwe so kati olaba ye Queen Masolo.